Ngaba kola, yewa, wanuari wechi, ngaba zimba, ba, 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 kola, buliti. Ngamuamvuat, ne wamusaka kati. Kati, ngeri wali yomuseni. Eno maseno, ngayewali ama inja gani, ilaga na mainja kuzantikao. Kati, omusenyu gulinga bagufiritalinga. Mkutegera. Oba chenyanja. Oba mamba nga ye sigale no tikiendelamu kakati ne bakubanga ba ekundi uzi pipe nga zisinga oli omusajja wazi ndaziri eri mu ndezi uta kakati ne ja chimeri nga chiriko tukachali na mechanism ngeri chiuta nga te chiriko pump kube kakati chi uzi pipe echo echileta wa nga ba chisibira ku kitimba waguru bandazi kati bwe chifu wachiti Eviji demonga simu senyu nga visigale. Nga visigala. No, nga waluwa mainja wanuza no gatu wala no gazi. Sisa watu wali angadela piwa msenyu. Nga mwe. Ha. Mwinda. Ati ulo agundi nga vile wanuka wate. Ya. Yeah. Ya basa jabali. Echari wano. Echari wano. Irane uonya. Watu. Aya. Kati chisaji achirichi na jiro luto. Kwa gundi za alibili fezi bili. Hey. Ya soka. Ya yaba chai. Hmm. Uchuli de nemba kwata, nemba tuwala, nemba tuwala polisi wa. Kakati mbande yunga nga ntipako mye, ubazemu basima. Nolumba. Kate chako lwe nsobi, kuoro we mbanzi jane, wavera hawa temi yako. Nibaduka ubona nibaduka. Kakati agent, najia, nasigara mukava, wali mukati, ya jira mukamoto kakawishi. Mm. Na ingira, akavira buwati, nasika. Kati nga balese muno bandega. Mm. Kati echa amuletera okuvaayo. Mm. Ne ngamba obanga baduse tumenye sitoko. Mwali mu injini. Tugene nayo. Paka injini tujitwale. Tukoga ngebizibi. Ngebizibi. Wali we bintu kati tuba tutika. Navaayo. Saja nabanaja. Mbane yikitonda. Ode kati mbuza gwani. Ataka kati omanyi tulina company only use ni Natandika huko kunyumia vibozi lemgamba wana wani nyini wo ya ineliona oyo sodo ye sodo akana yo saja kaka ngenda kwa ndaza one baka katuleko mu ya yene ba nabagova katonda yeba le bali basuwa ndi musanyufu kwanga bulijjo mpulira nga abalala bagamba nti abasi mu musenyu bakyaliyo nga sinafuna udde kujja naye akabonero ka lwatu ka buwanguzi nti kadde wakyali bantu basima musenyu wano ku lukalu luno bwe wali abakyayina
abalina emmeeri ezaakabi, abalina engine ezaakabi, buli kimu kyali wano. Era battlefield olutalo lwali wano. Bangi ne boogera, abalala ne bakukonjera, abalala ne bakuliisa ebitaliyo, abalala ne bakuteeka mu birala. Naye kati akabonero ka lwatu. Entuumu z'omusenyu zaali wano, ebimeeri byali wano, Abachina zonna zaali store zaabwe n'obuyumba. Biri bye mulabe bibaati, bye bimu ku byasigalira ku bintu byabwe bye baalina wano. Beebo baagenda, Katonda yeebale. Ate n'abavubi mbatuuseko nga basanyufu. Baddako ne bakola baali babagobyeko. Puzi kati obuzibu bwe balina kulwana n'amagye agabagoba ku mazzi. Naye nga kyo kino eky'omusenyu wano twakiwangula, Katonda yeebale. Kye amagezi gaatuggwako. Kubanga mukuru bwanika yeka gavana wa Kiso yalina ayatasa ensonga zino era wantu wakyali wangi nnyo badduka wanga bagobi era balina abo gye bagenda awalala era ne batuzingizaayo ogerukakana era nga bakola era waliwo yamanya ku entebe eyo era nga gye bali tumugamba sebudukweti bavudde eno bagenze ku entebe kale bino byonna bye mulaba sibikola bantu ba wansi bikola bantu bamaanyi bali mu gavumenti bo mu bitongole by'amaanyi waggulu. Kyovolaba nti tubonaabona n'entobazi zaffe n'ennyanja okutuuka nti ekyo obutonde bw'ensi butudaagana nabwo lwa nsonga eyemu kubanga ababyonoona si muntu wansi w'ekitundu kino azaliwa mu kitundu kino tayonoonako ye owa kitundu kino kyakola agenda kuvuba buvubi n'akomawo najja naye abasimu omusenyu ate abaali badde basima omusenyu abekitundu baali badde bayiga okusimisa gwangalo n'akwali kityo kinanoonya waliggyamu ssente nebasoma ebbalibbali nesokitaso agenda mu nnyanja. Bano baleeta ebyuma eby'omulembe ne basima ebintu nga bijja mu mazzi wakati nga bwodde kyapo kyamani bwagambye gavana basima nga ekyuma kiri wakati mitazi nga 10 nekireeta omusenyu oguli pyuwa nga kisunsula n'okusunsula kale abantu abo balina omukono ogw'ekyuma mu gavumenti yaffe eryo gye tulimu olwaleero n'olwaleero badduka wano olwa kati nga gavana yabagoba wano akati balina gye bali era wowulira bwe osudde enkesi ojja kulaba bali ku lwentebe balina awalala naye wano eziba bakyali abamu gye bali era bakola omulimu gwe guti bw'otuna bazimba omusenyu guzimbisibwa ku balakisi ezimba w'ekitongole kizimba pulojekiti ewali eziba bagujeera mu mazzi awo kibula nti bonna kye bakola kyabwe balinga bananyi musenyu ogwo balinga bananyini nsi mwenga tawuni kanso mugezaako okubanga mulondoola kunyanja tugezaako okulondoola nga tawuni kanso kuzuva obukulembeze bampeebwa mumaze kakati nakoze emyaka ebiri nengezaako okulondoola nga buli gw'obuuza okwebuuzaako kuwoobula akutegeeza nti gwe ssebo gy'ogenda tomanyiiyo nalambula paka ziweri wansi nensaba n'okulaba nga tuyingire mu pulojekiti ezimbwa tubeebuuzeeko gwa mugenda okujja materials tegere nti bagenda mujja mu nnyanja tebebaogerako bubi oba bagenda mujja wabatugaana tukkiza okuyingira wadde okumanya ebikolebwayo tegeeza nti omusenyu gwajja tebalina walala kubanga tewali motoka ziva Kampala zireeta musenyu wawula omusenyu guli ku mazzi wano tolina okulondoola kwaffe kukomaawo kumpi nnyo tekuyingira wala mu nnyumba ya muntu kutegeera bye bakola kubanga balina security bagamba komaawo wano tokkiza okukola ki kati nga wolabye otubadde tutuusa awantu awamu wali akapanda kagambye tokkiza kusukka wawo naye nga muntu yagula ku nnyanja kwenyini ku mazzi kuyagula erinnya kyeki erinnya nze Ssaalongozi Ndagaira Jonathan meya wa Kasanyi Town Council. Zato yanzege chairman wa mukuru Matia Bwangalwa Bwanika yatugobera abachina wano katulya ku kyennyanja tewali buzibu bwonna tulina we takayika nga abiri naye lulingo tolina n'oyisa mmotoka tuli basanyufu nnyo mukama amwekyasinga okwagala